Oluvannyuma lw'olukiiko olukulu lw'eggwanga okuyisa ebbago ly'etteeka ly'ebyensimbi erikkiriza enkola ya Islamic banking okukola mu butongole mu ggwanga omwezi oguwedde, kyaddaaki omukulembeze w'eggwanga yalitaddeko omukono era ekiwandiiko ne kifuluma enkya ya leero. Kati tufunye omukugu mu byensimbi Abdulrahman Buwembo n'atukubira torch ku ngeri etteeka lino kye ligenda okutegeeza eri bannayuganda na kiki kye lisobola okukyusa mu byenfuna by'eggwanga, wadde nga abamu balowooza nti enkola ya Islamic banking kwe kwewola ensimbi mu kitongole oba banka noza ezo zennyini zeweewoze. Kikyamu ng'omukugu mu byenfuna Abdulrahman Buwembo wannyonnyola. Islamic banking tekkiriza one, tekkiriza kunyigiriza. Ewateeka ssente mu banka ya Islamic banking, akawunti yo ng'erikosebwa, oba ngenda ziinvesti ngenda zikozesa ngenda zisooka kukulowooza. Nako ssente weziti, tulina investment twagala okukola, twagala tuinvesting, tugenda kugabana mu grupu. When you accept, we use the money. We don't accept, we don't use the money. Tekkiriza interest. Wabula ekkiriza return on investment. Mu conventional banking tutunulira nti omuntu wojja ne weewola ssente n'ogenda okola business, business weegaana olina okuza principal ne interest. Business weekola olina okuza principal ne interest. So oba okoze oba tokoze olina okuza. Enkola ya banka za bulijjo ng'ewola ensimbi n'amagoba giyite conventional banking erina omugaso eri abagikozesa wabula singa omuntu abeera alemereddwa okusasula. Ebintu bye yasingayo nga bamuwa ensimbi bitwalibwa ekintu ekikosa abagikozesa oluusi. Singa wabeerawo embeera eyeefaanaanyiriza bw'eti mu nkola ya Islamic banking, ekikolebwa kibeera kya njawulo. Islamic banking etambulira ku busuubuzi. Bw'ojja n'okima ssente mu institution etambulira ku mulamu gwa Islamic banking, tusuubira ebintu bisatu: trading, profit and loss. Singa ate obozze emmotoka neyabika omupiira, kasooli yenna naayiika mazzi, tasaibiriyo kozi obulamu busige nonye kasooli yenna ayise mu ki mu mazzi, era tutuula ku mmeeza tugaba ku faini loose emaze okukola ki. With Islamic banking tetutwala collateral security, bwe tuba tubadde tugabana amagoba nga tutwala ebitundu asatu, watwala ebitundu musanvu, kikyuka ku magoba g'oba okoze. Ffe tetutwala wabula gwe ate tukuwa 10% or 15% because you have to carry on with your family. 85% neddayo kesasula loose. Loose weggwawo eyazze then tuddayo kugabana erinti. Abdulrahman Buwembo akubye mu torch ku nsonga ez'enjawulo lwaki bannayuganda bandintanidde enkola eno naddala mu mbeera y'ebyenfuna eggwanga gye ririmu. Bw'otunuulira ekonomi yaffe nga bw'eyimiridde ne system ya Islamic banking, if it is properly handled ejja kubeera much more effective. As in partnership, oguze kakigege okitadde ku ku egudde mu mabira. You cannot fail to see it because you're working with a partner. We're going to have to know what you're comprehensive. It's what they need, it's what they need to say. Take it out. With the convention, you wait there. Abatandisi b'enkola Islamic banking n'abawola ensimbi mu nkola eno bafunamu obuzibu bw'abantu okulowooza nti ensimbi zino bavujjirize kuva Buwarabu be bazisindi senti za bwereere ne gavumenti okuba nga tennabawagira. It is a concept oli gyalowooza nga bwebakirese nti ngenda n'abasiraamu bennyini nti ngenda kukima ssente ova miliyoni 5 ngende enkole nkomezeo miliyoni zomeka 5 ekyo kimu. Abamu nga balina endowooza nti ssente zaavudde mu Buwarabu tugabira, tegera bulungi tugabire tukozese tulemena kuzza nga donation oba grant. Ekyo kimu. Ekyokubiri nti abatwala ssente bw'abazze mu institution ng'eno ajja kugisaanyaawo. Lwaki? Ajja kujja ng'ayagala emitwalo 15, emitwalo 10, emitwalo 8 ejja ddwala. Basi okanajja account n'agijuza ssente n'akulaga nti is banking very well, najja n'agamba omaneja qualify. Kisuubira nti singa enkola eno ennyikira abantu bakwongera okugyettanira wano mu ggwanga naddala mu kaseera kano ng'ebyenfuna by'eggwanga biri mu katyabaga oluvannyuma lw'ebitongole eby'enjawulo okuva mu mawanga g'ebweru okutuggyako obuyambi olw'etteeka ly'ebisiyaga. Ibrahim Sebonya, Leota TV, Amasukuru.